Bano bakwatiddwa ku kyalo Lufuka mu Town Council y'Empigi era nga babadde bamaze okugifunira omuguzi kyokka ye n'abeekengera oluvannyuma lw'okuba nga ssente ze badde bagitunda ntono okusingira ddala ku ndabika yaayo. Ekitundu kizze emabega lwa bubbi. Abantu bakola emirimu gyabwe ate abantu ne babakola ki ne bajja ne batubba ne musigala nga tumulina ne tubeera abaavu. Bagibye seeta ku jjajja waabwe bagibyeko obbi bw'ente obadde buyitiridde bakatubbako ente wano eziwera okutukawokawoka bakatubbako ente nga ziwera nga 8 naye ng'ababbi tetubakola ki tubakwata. Bano lwebabuuzizza aboogedde ebitakwatagana ne kizuulibwa nti ente eno babadde bagibbye olw'emiggo n'ensambagere ne bitandika okuvuga. Bano bakubiddwa okutuuka okubeerako ebisago n'oluvannyuma ne bategeeza ng'ente bye babadde bagibbye ku jjajjaabwe. Obudde n'ente emitwalo anayinza okugamba ente emitwalo nembaleta paka wakati kyawo kyaffe eri bbanga nzisobola naye mbatute kyawo kyaffe okuli abantu abangi akali kibakyama kyabanatalamidde Kana ngamba ita polisi kangina bajimu bagizaayo. Abatuuze bategeezezza ng'obubbi bukyasa nnyo ku kyalo nga kumpi buli wiiki wabaawo ente ezibbibwa. Poliisi y'Empigi eyanguye okutuuka mu kifo kino era n'ebataasa ku basajja babadde bakutte ennyondo okubaguuka ku Ssekalootera. Bano oluvannyuma batwaliddwa ku poliisi y'Empigi gye bakuumibwa ng'okunoonyereza ku musango guno bwe kugenda mu maaso.